Kampani ya Fenga Premier Investments, kujimanyi jeli nebye kola,
kibina kutuka kugula kampani kugula family na muka wange ekinene nnyo lwaki sikyajja kubanga nze ndikojja simanyi oba bandeetera bwe ngenda kugaba oluvannyuma oba bandeetera mulenzi gwe natwala mu kisawa sanga mupiira ekyo saagala kimubuuza nolwekyo ekyovola basikikoze ninda ndabye ebibala bimanyi nti bijja kuba birungi awosisaanawo omugano Thank you very much. Alhamdulillah. So, Baba, banange mikwano mwenna asobola okuntusiza ku mukyala abitaka obubaka bwange amugambe tusiime nnyo mikwano yeebale kwagala jjo baba mikwano mwena I'm going to go to the hospital.